Doza mula biche na limba gamba. Na baga mamuseveni atunonya ako lutalu nga mumu wakana. Kati yaku gami nti aba M23 babala bieko. Nga ba ingira Uganda. Chitegeza anonya watandika kuwambira mu bavubuka nga ba wairiza nti ba M23. Kubanga ayagadde tumuwo lutalu tuganyo lumu wa. Na wamba Ssaabasajja Kabaka waffe twechange tuganyo kwechanga. Amenye eminyama yumba gaba ntu twechange tuganyo kwechanga. Uyu alese bago nti ettaka lidde ulive mu bwannannyini lidde mu mikono gya gavumenti bannayuganda muganya okwecyanga. Alese ki? Ayongeze emisolo twecyange tuganya okwecyanga. Kitegeeza ki? Nti abadde alina okukola akakodyo aleete waakiri aba M23 abawaayirize nti bazze mu Uganda okutulugunya Uganda era bakwata bonna bakwata ba M23. UN yamulabuukiridde. Naye mugamba nedda ssebo. Ababa M23 tuyina ne satellite eziraba ziraga nti mukolagana nabo gwe ne Kagame. Kati kitegeeza ensonga tekyali valid takyasobola kugyekwasa. Naye ate nga alina kyakoze ekibi ekikyasinze okubeera dangerous ku side ye nti ata provokinze abantu obusungu bubali ku mitima nnyo. Kitegeeza bwe tuba tumutegekedde olutalo lwonna ne tulumutwalira tasobola kulusimatuka. Nchikubuli. Wabula ya ayagala tulusembeze sembezeko. Walina ya chimanyi wazibu. Ayagala wakili rubeere wano. Omanchi baita art of war. Waka sera wolaba. Ngatochi asobola kwe wala lutaro. Ngolutaro lolo genda kuja. Nogamba ukunsa anga wali eringe njale numa. Sija sobola wo. Kama ansange wano ngandi mukufuka andu kolechi. Kati Museveni ayagala kulusembeza sembezako. Tumurwanyi sekati waliwo ekigenda maso ekyokugenda mu parliament okugenda march to parliament bana Uganda tugende tulago butali bu mativu eri embeera mu 7 jakola ki jatuyisamu naye tubere peaceful bino kwate jambi ya kwate ekiso simanyi kwata akambi wetike acid simanyi biki oyogasia mwerere obogeze mu gemuze nina nobwera likirivu naye oyogasia mwerere tutegekere ku Museveni olutalo ya tulumuwe tajaruona tebakulimba even entalo zetubaddenga tumulwanisa yabaddenga tuprovokinga alaba musirise nnyo naga abantu bayinza okundeetera bino n'abasuulamu nti atema mabira n'abasuulamu bino azenga tusuulasuulamu obutalo tumutegekereko ku lwaffe tulumutwalire. Yes. Nchegede. Ate kati abantu abanyiziza nnyo nga ayagala banyigire wano baganyo nyigira wano. Busungu baganyo situkira wano. Ate busungu babusigazza. Kati mwera likirivu nnyo. Obunkenka alina bwamaanyi. Nga bw'oli namukadde. Of course oluyimba ddo lwa kisiru. Ekyo kyo tewali kubuuza. Era abatekevu tebayinza okugamba nti oluyimba lwa magezi. N'okuyimbira mu ataya y'abasawo ng'oyimba bya kisiru nakyera kya busiru kati pulima yakoze ekyo ekibyawo ogamba nti emputetins era abasiru we basisinkana ebyo byebalina okuyimba naye nga abayimbi muyimba ennyimba ezitegeerekeka tomala gayimba atisti naawe oluyimba lw'oyimbye luwulirizeemu olaba oba meaning really ekola sense aliwo ennyimba nga tezikola makulu nga za kisiru zirina kuwulirizibwa mu kisenge ng'olina ebbaawo mweka kitegeera so Prima was right ebiyimba ebimu bya kisiru and abayimbi tebaagala genda mu studio kola nnyimba buli omu ayimba kimujjira mu mutwe kitegedde. So, I do think that wetuvayo zikubaganyako ebirowoozo nga mugamba tetubaagaliza naye nga Shakira osobola okukola ennyimba nga tokunamye Shakira ekintu ekyo kisusizza waliwo okunama naye waliwo ekiyitirira Shakira gw'omu ku bayimbi ngokunamye kisusse
tuchimanyo yino mubiri kalo yine bisambi ne please it is too much it is too much ne waluo utuka nulabanga ya it is too much umutunuja ne wewe njule bisambi ngolinga alimo boliri that's not music abamulimo kwetunda you are selling your bodies indirectly nenga temwajja kuyimba nze nina abayimbi abachara nga wajja kulaga mobili nenga music no and Shakira Shakira you can do better you can do better because nze Shakira Shakira mkumanyi you are my friend wapita koko tukole n'oluyimba lwo kwanjula which was a nice project naye olaganye ebisambi tero kulabaka ku stage noyambale mpale nga it is too much for sure.